biteni abatakitegeera bulungi yaliwo okubeera nga ekakasa bannayuganda nti akalulu ka dokita kalina okukuuma amazima n'obwenkanya. Ab'ekibinja kya Power 10 abasibwa w'ekibiina kya Forum for Democracy Change okulaba nti babba akalulu mu kalulu akakomekkereziddwa abasibwa b'Endesiga y'ensemirimu okumalawo enjawuka n'ezirulu ebyobufuzi. Ffe twagala mirembe mu nsi yaffe mwe tuzaalwa. Y'ensonga lwaki tusabye mwami Museveni atulone bakulu banne bakkaanye ku bitaagenda bulungi. Tetwagala kulaba musaayi. Omukwanaganya w'ekibiina kino Edward Magala ng'awerekeddwako banne okuva mu lusi endala mu lukola namuli batuzizeeko bye bategeeza nti okwenyigira mu bwegungu kuyinza okuviirako abantu okufiira obulamu bwabwe n'okwonoona ebintu. Bagambye nti bosi bakwenyigira mu bwegungo bonna obuyinza okuvaako obuzibu. I'm not going to encourage any youth to be part of what you're intending to do. Omulala ku bano Joseph Kalema ategeeza nti wadde nga bakyali mu FDC baagala President Museveni asinkane kanukiza Besigye bateese oluggwanga litambule. Nsaba omukulembeze mwami Museveni the more tulene bakulu banno mukkaanye. Wabula tusaba tubere mu Uganda ey'eddembe mu Uganda ffenna etweyagaza. Ebyo nga biri bityo poliisi n'amagye masika biriddwa mu bungi okusobola okukakanya abavubuka abasoba mu 10 ali bakuŋŋaanya okulonda omubaka abavubuka mu Buganda. Ende evudde ku nsimbi z'enseke zirina okuweebwa buli muvubuka yatambudde okuva mu disitulikiti zikola Buganda ogende Masaka okulonda. Bano baadde bawulidde emitwalo 40 na buli muntu nga kawatadde buli kimu nga ne Masaka baatuuke ku lw'omukaga nga sente tezibamala. Sente ze bampadde najjeko transport ne njako neyewenasize ennaku 2 kikasake mu takisera zigenda kunzizaayo tukekereza tuyina ebizibu ewaffe bwebaate basobola babireke kulonda tugenda kukiza nomination wadde kikyo na program ogenda maaso. Embeera eno yatandise okwegunga abavubuka okuva ku makya era poliisi ebadde edumya RPC wagutta Masaka Max Olugwala ne DPC Masaka Christopher Mwawule ne bayingira mu nsonga zino okubakakanya vala okulya ekyemisana ku ssaamu era abakuliddemu ebyokulonda basibye akagoona basawo bokisi omugenda okusulibwa era wano okwekalakaasa wekudiddemu. Batandise okuleka n'okuwanika ebipande nti baagala bawongere sentinali 40,000 okweza 80,000. Polisi zimu kuyo butoka kanya uvuka bano nga buterere vamanyika UPDF gayiriddwa okuyamba ku polisi ebadde eremereddwa entambula esinyadde mu luguudo lw'e Masaka okudda mu nnyino ne basizeewo okuyiwa mu luguudo ng'eno polisi n'amagye nga bulumi ne gatwala entyagi. Kyokulva avuka pondoze ne benyigira mu kulonda.